the cabinet, and it has everything to discuss all manner of issues of national importance, but what may feature prominently may be about the looming protest or demonstration by Generation Z, which is akin to what happened recently in Kenya. Of course, it has not been mobilized by opposition or even NUP, as earlier alleged, but we have all our support behind this, because the truth of the matter is the driving factor or cause is a noble one. It pertains the injustice that Ugandans are going through under this regime. It pertains the corruption which is wanted, and its fight is only lip service and has nothing virtual, where you will see the powers that be showing political will in the fight against this corruption. Probably the silver bullet would have been political will, but 40 years, close to 40 years down the road, he has offered. Nkwaniriza na tegwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu kibuga ekikulu Kampala okwekalakaasa nate kutandise abantu balabiseeko nga bagenda ku parliament onaku olwaleero ng'enaku z'omwezi 23 omwezi guno ogw'omusanvu enaku z'omwezi omwaka gw'enkumbiri 24 bannansi boolekedde ku parliament nga beekalakaasa nga bagamba nti enough is enough bateekeddwa okubanga beekalakaasa olw'ensonga nti enguzi eyitiridde mu ggwanga lino erya Uganda nga ssente z'omuwi w'omusolo bazizanyiramu bazoonoona bazeegabanya ate ssente zandizimbye enguudo bakuba mu bukubi biraka n'amabaati getwala bageekalamoja agalina okuyamba abantu aba bulijjo abaali bageetaaga abakulu bano mu paliyamenti y'eggwanga erya Uganda balabikako ng'amabaati bagenda bageegabanya ne bagenda masono okubanga bazimba ebiyumba by'embizi abalala ne bazimba ne bagakozesa mu kuzimba ebintu byabwe ekintu kino kyanyiza nnyo bannansi y'eggwanga lino erya Uganda era ne bagenda maaso n'okubanga ate olunaku olwaleero basazeewo beekalakaasa ng'era bagamba nti bakooye ekiri mu ggwanga enguzi eyitiridde era bano bagamba nti Anita Among sipiika w'eggwanga lino erya Uganda ateekeddwa okubanga alekulira olw'ensonga nti ekintu kyakola mu paliyamenti y'eggwanga erya Uganda okuleka abantu nga bali enguza ate ye n'asirika busirisi takati bannansi bagenda maaso n'okubanga beekalakaasa deployment y'amaanyi mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga lino erya Uganda era tulabyeko poliisi n'amagye bayiriddwa mu bungi mu areas ez'enjawulo mu ggwanga lino erya Uganda wabula abantu abaakedde okwekalakaasa enkya y'olunaku olwaleero balabiseeko nga bakwatibwa era poliisi ebayodde muno mubaddemu abakyala mubaddemu abavubuka era bano babadde bakuta ebipande nga bayimba kimu nti bakooye corruption mu ggwanga lino erya Uganda wabula poliisi tebakkiriza kutuuka ku parliament era egenze maaso n'okubanga ebakwatira ku Arua Park era nga we twogerera abantu bano bakwatiddwa era bali ku Arua Park Police Post. Abamu ku bantu abakwatiddwa mulimu omuwala amanyiddwa nga Sylvia Namutyaba, Habib Buwembo, John Bosco, Selunkuma n'abalala ab'enjawulo era nga bano bonna bayoleddwa poliisi. Stay tuned and don't forget to subscribe.